Today, I don't know tomorrow. Tomorrow never come, my baby. Give me this. Yesu ke tugenda maaso katono nnyo tutandika butandisi egenda maaso ate nate tutandikidde omulambalamba efirimu egenda maaso kaakatandika n'omutuuze wuno musajja mukulu ekyali tandikwa ekyali gwa kaakati kyabazinga olwaleero mwana gwe kakati nkoye nevuddemu owulidde wano bangambye gambye byensonyi leero nevuddemu onyirira nnyo olimba omutima gwange kwotudde onjuza buli kaseera ziteredde njagala nakaaba naye lwakuba amaziga gafuuka obuyinja ekyali oyagala nze iye alina engatto emu ku kyalo buutusi yerima yeziika yekyala yegenda buli wamu munange tonfiisa tondabisa nagamba naye olowooza nze giyinza okuba nga omuntu ategeera okubanga omuntu nga ggwe oli myaka gyabantu banzaala namugamba naye sooka otunule ku kyalo kuno ani omusajja anyirira nga nze mbu yanyirira abasajja nze mbasinga okwambala akasaati kayambadde yakawangula mu birabo mwana muwala neyeyongerayo omuwala wuli atambulira mu kalina nga gweddaawo ekyali tandikwa firimu egenda maaso so mune nga tuvuddeko eyo tuddako mu maka amalala kaakali maka gye tuzze munnange embeera simanyi obaffe katonda yatukolimira bwatyo omukyala muzadde n'ogamba omusajja abalala bo bakola batya mu maka gaabwe okugyamu ennyama omusajja wemuga aleeta empuuta ne ku mwalo aleetako kyensuti owulidde naye taata maama omanyi olumu nange nejjusa ne nga basajja bonna oyo gwe walaba okutuzaalamu ekyali ntandikwa eno yekimi nakyo tuli ku pulimiya bamuganye teyaswala mutwe yaswala magulu wuuyo mm. Huyu musajja mukulu nikanaka yajja ayomba twalire ebintu ebyo bikwate empola bizitowa nnyo bitwalire maama naye atyo bituusa tunule mwalimi emwanyi nemunoga emwanyi alina wode waka alinga musirikale kyokka nga yakulembera n'abaavu obangako omwavu ate omugabi naye ono mwavu omukoddo emize ebiri gyombi emibi giri ku ye ako akatabe mu lujja yatuulamu abasajja balina ebizibu tunulira akomyewo bamuvumye eri wuliriza taata muna esukaali tewali sukaali munuuna munuune mumufunye mumufudde switi nja kikuba oluyi kirengera oluba lulinga olwazi gasi yava ne maaso temunjavuwaza munange tusonyiwe taata nabagamba sukaali munyweko ekitundu ky'ejjiiko banywanga be baguzi omuguzi yanywa ejjiiko enamba leeta tulabe yasika yamutumayo kwota kati yamutuma kwota yabanga aguze ensawo ya sukaali wuliriza kino kyekikyo leka tubale kwata ezo jiko bbiri asuna musune ezo nkwade jiko meka satu kati kati nga mugambo ye wammwe n'agamba mmwe abatali bakozi mmwe muli baswame naye taata tuli batabani bo tulina onywa sukaali nga ekyogero oli musiru wano gwayiro yenze yingini owulira ate manya nze kitaawo nze nkuba gwoka abasire stupid of galabe eh? olengera omusajja omukambwe wabula buno bwonna obusungu akawala akanyirira kamuganye ate kali akawala emandwa zewaabwe zikola kuba toyinza kwagala musajja ono abeera mu mbeera bweziti kampulire mm. gwe soko gye soko gye sukaali we mutadde muno mumununye omutuogira onunye mununye sukaali gamba nnyoko nze namuguze amumpenga eyamuguze era anoonya omugaba ku mulirwano naye nga koota ya sukaali osobola egigaba ku mulirwano abaana balinga abali mu training y'amagye duka duka afuuse duka duka mu lujja wali baguluba balinga nnyana za nte ne maama bamufuula student mpitaako ono omukazi bamuwasa munene naye okuboggola ng'eddebe kwe kumukozeza otuuka awo. Sabuni omulya Bambi akakubyekubye nnyo, konna kasiiwuuse konna, bambi kalebedde amatama, takyalina wasaluyi naye akyaboggola. Obufumu tusa okulema. Kati gwe mukazi gwe ndaba otandise okuntama, olumu ne bwenkusunulako emmeeme enkuba bona. Gendo ge maama wo. Kati n'aleeta otutole, si ekitole naye otutole. Nyoleza engwe. Ono sabuni wakoza wiiki ezi firimu yiino woda. Talina kulimit na Bagamba abakekereza ennyo munange baba babala ssente, naye omwami ono abala ssente egenda maaso. Kaakati tuvaako eyo, ogenda okuddako eruda. Kalibala. Mujebali. Wayi, muli mutya? Mujebali kale. Mwana, ebintu si byangu. Omanyi nina ekindeese, waliwo ekizibu. Mwikisa abaweddewo. Sabuni mwikisa. Abantu bansobedde ewaka, oba sukaali banuuna munuune. Mukazi wo nga mwonoonyi. Sokoli. Oli omukazi. Omukazi ogula sukaali mungi nnyo, naye wiikisi 2 ng'aweddewo. Kaakati ono bw'awulira ekyo mbu bagula sukaali mungi, tayogera bipimo, sukaali ngula mungi ne bamutwala abantu ba Nenyawo omukazi. Sooka olindeko, ne mukazi nga muzibu. Gula kilo 2. Naye noba ng'ogula kilo 2 ne bazinywa mu lunaku lumu, okakasa nkugambye oba baziyenga mu nfuufu? Nze ndi muntu mukulu, nyinza okuwaayirira. Sukaali. Omulengera omwami ono, omutwe gumufaanana obulimba. Jangu owera. Omuti ekirole kya sabuni naku. Naye naawe lindako. Mwikisa 3 nazo. Omusajja taba bw'atyo. Kati yayogera amazima. Oyambadde. Afadhali sabbuuni muba temulidde empuuta, lwaki aba ayoza amasowaani? Sabbuuni alina okukola wiikisi 3. Sukaali. Kati munne n'amugamba apaana. Nyumagire munaku siwe. Nze kitaffe twalinga tugenda mu maaso. Nabanga awo. Sabbuuni oyo nga tumunaabako oluusi lwe tuba tulimye, naye bano banaaba buli lunaku. Kiki balinako lyakula litya eryo? Na weetaagawo kwota. Kati empisa ze zonna zirabika zaava ku luwonzi, ne kitaawe yali mukodo. Kali In fact omukodo omukopi kawumeka. times two. Nze. Nze kankubuulire. Sukaali. Kati Tuginywera. Kanyanda yagamba kiremu banywera ennaku 2. Kanyanda, Kanyanda ayinza okuba ali mu stampeko oba mu cupa. Manyi ssebo, n'omusajja omulogole aba tabula, aba atunula ng'omumwa gw'ejjembe. Mwikisa. Kati Aweddewo. tabanga bamutuninga. Nuuna atya? Ah ah. Nagambye tugenda maaso, entandikwa firimu bagiyita Amawano. Eno evudde mu banaffe aba Light Film. Topic. Mwe mwagagala mwamala. Ffe abavuka tusigala obwa. Kati gwe yogera ebyo byonna ku lwokuba muli bagagga. Katika ngeri. Mbadde manyi ndi wakyali wange, ne ngaaka nzije nkuwulira ebizibu byange, naawe oli mukunkudaalira bukudaalizi. Bane abantu b'ensinga muli bazibu. Ina bakyalo waffe ntumonyi. Owulira? Bamuku. Kati nange ne bwe mbadde ngenda okugamba sijja bigamba. Gwe tomanyi n'abakyala byakwogerako, gwe ono n'abakyala omuwa ow'ekyalo. Bwawa. Gwe Kanyanda, gwe tunula butunuzi. Anjogerako ki ng'era omuntu anaasomola olugambo? Oh, mbikubuulire gwe ng'omaze n'okunjevuna, nkujevunyewa onjevunye, naye nange sigenda kula n'abakyala be yagambye musimanyi, era nakusanga gwe obulira mu ttaka. Ngenda okuwulira. Kale ne ŋŋamba keŋŋendeko wakyali wange mukabire ku nsonga zange, ennaku ennuma, naye ntuuse omutima gunsajjuse, ate gwe obembudde bubembule bannange. Sirani. Kalibala muli balogo. Omanye omukazi we yagambye nti oli mulogo. Nze kale sigenda bikubuulira, naye omukazi yagambye muli balogo. Okimanyi. Omanye omukazi yagambye musimanye amayembe mwe mugasuubuza, abalala bagagula. Sebo mukola amayembe, ekyo nange akankikuwe. Oli wange toyinza kunnimba, olinayo ejjembe lyotunda, olinayo ejjembe gwe gwenkuze ndaba mazima lyoloze ku muntu gwenna. Bagambye osula n'abantu eddalu, naye nga sinagudde eddalu wano. Eh? Bakyali bato. Bakyali batabo. Oh. Abo abaana babo. Oyo Juli asinga oyo Juli ne mutabani we. Buli kimu yakimanyi. Nange alina ebisirani. Kakati nkulabira ddala ebintu ebimu okola ensobi. Kanyanda, kyusa. Omukazi atagenda kuwaabwe. Takyala. Abaana Yatuuka yamala. Buli ali ku kyalo kuno yamumanyi. Manya funa ekintu kyewafuga kiri awo. Era abaana bwe Sengoba. Kati sengoba. Olina ebisirani. Ng'amugamba ebisirani olina bingi. Sibitegeera bulungi. Nze. Olabika. Gwe lwaki tofumbirwako? Bakyali Lwaki bato. togwawo? Bakyali. Kati ng'amugamba abaana bo lwaki tobaga bafumbirwe, buli nsonga yonna agitunulamu. Bange bakyali bato. Abaana bange tebannakula, batali bakuba bakuze, ogamba ta tebannakula. Abaana nze mbalengera bonna bonna bageza ebifuba, omwana wagejjera ebifuba oyo aba takuze. Abatawange tibwabisirani. Kyagala ogambe nti munange nkusakugamba, naye olabika olina ebisiraani, naye bino byonna byonna tosobola kuŋŋamba nti bandoga. Gendayo. Kanyanda. Kumanya nga Kanyanda yagamba engeri gy'oŋŋambye nti n'abakyala yagambye tuli balogo, njagala ŋŋende mukazi. Naye Ekyo nkulabudde, tewandigenzeeyo. Tugende ewa n'abakyala oyo. Nammwe o- Anyagala mbuulire yandabawa nga ndoga. Kuba aa Naye ekyo nkubuulidde, togendayo n'abakyala. Omukazi oyo mubi nnyo, ajja kwagala okutta. Nze nkubuulidde. Tomugamba nti Sengoba yange. Era saagala ogambe nti nze nkubiddeko, era tomulaba, nkuwulidde kati ŋŋenze. Kale Sengoba. Tokyalewa n'abakyala, mulabe ng'aduyiwo. Obadde okimanyi ku nsi kuno kuliko abantu abasattuluzi. Kati Kanyanda omukazi ono yagaye ndi mulogo. Kati ng'ayita omukyala Kanyanda. Ebigambo bya Sengoba. Sengoba omuwulidde. Sengoba azze wano n'olugambo. Funda n'eggaali ekozeeko eyanamu ega ne mu kinnya. Kibiina ki? Katyo. Ye wano yatumba. Kati ono yamugamba Sengoba leka tomumanyi. Asanze Byonna ebigambo byayogedde sola bikkiriza. Yatandise okutuwalana. Oyo Sengoba kakutadde mu lugambo, ye bw'atoza embeera ze. Abaana tebafumbirwa balina. Agambye mbu simanyi abaana balabika tebafumbirwa, abaana balabika mbu baasiraanira ku nzija, simanyi mbu amayembe ge tulina ge gagirambuula n'abakyala yagamba. Era yabakuba bajja. Oli muwaayirizi ne bw'alinda emba, ne bw'asanga embaata ng'eri ku byaya giwaayira. Sengoba. Wadde nga amaka gano gali ku kizibu lwa lugambo. Omusajja wa mwalwenda ni Sengoba. Kati omukyala yanyiiga nnyo, omanyi omukyala wo obanga tomanyi mukazi wo gwe waswa ggwanga lye. Munyiizeemu owulire. Ajja kwogera Oluchina otye, omanye okituufu. Ebigambo bye byebimule. Kati ono yanyiiga. Olugambo. N'amugamba ekyo kiba kya lugambo. Omusajja oyo alina lugambo n'okuwayiriza akikola. Ya ku Maria oyo wamperekereko. Kati ng'amugamba sooka ompitire Maria abeeko wamperekera. Ngenda, a- Kanyanda saagala ate otambule bitakwatako. Oyagala kudda mu lugambo kulw'okuba oli akugambye naawe otandike okucapuliza ano musimanyi lugambo lugambo ogeza n'ovaawo. Maria. Maria jangu. Kumpayiriza obulogo nga sirogangako, ekyo nakyo ndaba nga kirala. Mpulira nsiiyibwa. Maria nno Maria. Ogenda Wangi. kuddako awo, tugenda kudda mangu mangu. Mbadde naawe njagala tugende ffenna. Muwala wuuyo wagambye mbu adibidde ku lujja, naye nga Kamaliya bambi kalayika. Wai. Kamaliya nako tolumanya kuba abona abala ennaku zino ng'okwemakula kususe. Omwami owa gambuutu. N'abakyala! Kiki ate? N'abakyala yino. Wangi? Ebintu naye naawe erinnya lyange oyita bubi. Nire? Sooka ogende wa Kalibbala oleete byenkutu. Tugende n'oli nti awo ogenda n'omulala mubugire omulwa mukuba ogenda wekka. Kati bagamba omu, bwe bagamba omu tekyetaagisa kugamba wakubiri ggo. Senga. Okimanyi nti oli mu buzibu. Okumanya omusajja mubi. Banaye omusajja ono kyankoze banaye Kanyanda. Bala, bali awo, bali mukazi. Kanyanda ssebo mbasanze bali awo, nsose ne mbalaba, wentuuse ne basirika ne ŋŋamba, bana babadde boogera oluzze ne basirika. Kiki omanyi omusajja okubanga olugambo lw'ayina oyinza oga yalutendeka abakyala kuba abakyala be bannannyini lwo. Kati ono ate ye wa lugambo awaayiriza n'ogge yamanyi. Kati oyo abeera mulimbi kalibu owa lugambo super. Musanze agamba bagambye mbu simanyi n'abakyala wagula amayembe era amayembe ge gakulemeza ku bwa ssentebe. Ekyo kituufu kimbuulire ntandika okutya. Kyogere nkutye. Nze beŋŋaana kutunda ttaka. Ee, bannange. Basiriye. Wadde olwakuno. Bakwogeddeko mbu simanyi bw'otunda ssente z'ettaka ozirya wekka. Ono ensonga z'aleese ne ndyoka ntuuza. Ekyo ekintu naawe leka. Ate abantu ensonga tulina ozikwasaganya obulungi ennyo. Kubanga teri muntu yenna ate ayinza kutunda ttaka nga tebiri mu mateeka. Mbu gwe obalemesa. Mbu bwe babaawo kyaki gye bazimba ogisimbamu ejjembe eddene, enkyendiga tezijja. Ologa ne Yesu oli muzibu. Senga. Kalibbala munyiivu. Nze kye mpulidde ewa Kalibbala Kanyanda si musanyufu. Era Kalibbala agambye Kanyanda wakulabirako. Wabula akulumidde nga gwe senga wa. Nze ŋŋambye munnange. Omuntu ono Kyengenda kukola kandabe defense neka ŋŋenda kulaba defense engeri gy'ogambye agenda kuntema okole ki? Njagala ŋŋende mulabe. Obadde ki naawe ojja leeta obuzibu. Ate namutemera. Omusajja ajja kutta munnange. Aa, engeri gy'ali omutemu ate ffe tulina defense ow'ebijambiya, twagala tugendeyo atunnyonnyole. Mpaabe musango. Senga to Naye bannange ow'olugambo oba ani amusasula? Senga tonteka mu nsago zammwe. Munnange tetwagala kaabira bwerere, togende w'omusajja era bw'omulengera nga ajja mu bufu bwa dduka tetusobola kufiirwa akalulu tunakawaani sizoni ejja. Kusaba. Tomusemberera, nkwegayiridde munnange. Omusajja gw'omulaba. Nze era bw'oba omusemberedde toyogera mbu nze nkubiddeko, tewajja kundoza omusajja. Era ngenze. Ah, Senga. ebyo nkubuulidde. Teka mu nsago. Gwamanyi. Senga nenda senga bayi. Banna musajja musajja kaakati we tuvaako eyo tuddako mu maka ga Kanyanda. Maama alina abaana baabo obuwala, naye ng'abaana bano abawala bayingirira emyaka egy'obuvubuka. Omwami oli yagambye Ssengoba nti abawala bano bakuze nnyo, bakaatuuse. Zibirike mu matu musirike. Naye maama yatuuza abaana be n'abagamba ebigambo byogerwa nnyo. Omuntu yenna awangula ebigambo ebyogerwa oteekwa okuba nga omutima gwo mugumiikiriza nnyo era nga ogukuuma obutanyiiga, kuba abantu boogera okusunguwaza, ate akusunguwaza ayagala okola ensobi. Nsiza. Gyebale. Abaana bano abato okutandika okubabulira mu migi. Kati Awo kati. Ekintu kino kotandise obabuulirira kinzizaamu essuubi. Omanyi omuzadde alabika okuba ndi akotogedde omwana we yeyo omuzadde alaba omwana ng'atandise okukula akula n'agaana omubuulira ensonga eza ddala, omwana n'akula ng'akola ensobi. Kabuulirirewo okagaye ni mu kibira wabaayo okuyigga, naye bali abayizzi baba basabaawa nnyo. Kati sabaawa ezikwata oba owedde. Esenga aliwa? Alazeeko wa? Kitegeeza bwali mu nyumba. Genda omugambe akuyita ebweru. Kakati Mwana gwe. akomyewo. Mwana gwe naawe oli ntu. Naye naawe ebintu kimu. Sengoba. Ate sengoba obadde ki? Nakugoba wano. Nagamba tudda. Subiidi. Olina olugambo na Sengoba nakira buli molu. olugambo. Kati kiki? Mukyalo wakuno. Nze na Saakubuulira. beera n'abakyala nazza musango. Aha, ekitegeeza nakutuka gy'oli oba otya oba ntya. Senga ekyo kitabuse. Kituufu ogamba. Kadi yamugamba nti oba obadde okyali ku ebyo ebintu bigenze ku level ndala. Anga. Ekintu kye nagamba luli n'okizanyisa. Kuno basooka yansi gwe gosookerako. Aha. Omusajja Bala atabuse omutwe. Agudde eddalu. Oba oyogera biki? Ogambye ki? Kibi bikali n'obuganda. Kanyanda agudde eddalu era ayogera ekintu kimu n'abakyala gw'ayagala. Kati ekyo munnange gwamanyi. Omuntu agwa eddalu nga lyakutema muntu omu. Ekyo simanyi. Ebyo byogera nkumanyi, bakwogerako oli mulimba. Leero njogedde ku mazima. Gw'omanyi oba owulidde wulira oba towulidde wulira, nze ngenze. Twala eri genda ne wano todda. Bannange ekyana kyonna buli kijja kijja kiwunya olugambo. Kati abaana bano baababuulirira. Bano temufukamira bannange. Muli muti naye nga munyirira. Kabaka Mwanga. Nga munyirira. Bale kusiima. Munnange tunyirira. Nsaba sooka ompe ka chance. Kati nga mugagwe sooka oddeko wali njogereko n'ono munno akuze kuzeemu tulabe mubuulire okumubuulira. Okuze. Naye gwe okimanyi nti okuze nnyo. Ate munange n'abantu babanga mabidde bw'ogasegula omubisi guba halaali. Naye bwe galwawo ennyo enkaatu eyo efuuka haraamu. Kati saagala ogende mu haraamu nga tetunnaba kubaako kigamba. Oli muntu mukulu nange ndi muntu mukulu. Kati obadde ogamba ki? Nze mbadde ngamba nti oba entogolo bye biki? Entogolo. Ate toba weekimmi. Ha! Ha ha! Muzeeyi wawe! Mama! Amugamba amagambo. Ekyo nkugambye ekituufu. Maama nnyabo omusajja ayogera direct ali myaka 50 mu naye alumbye 18 firimu yiino. Omanyi lwaki bagamba abakyala bazira? Kubanga ofuuka omukyala ku myaka mito n'ogumira ebizibu endiwoota bannange. Hey! Kati nga kajja kabulira mune kalina olugambo. Musajja alinga ki? Oyo omusajja ali myaka gya taata waffe najja gamba egambo eddene mpulira n'okugga nkoze kumbe yali yakugga dda. Naye banange abantu tebalina nsonyi. Oyo omusajja omukulu. Wabula nze banaye abantu b'okukyalo. Simanyi na kyakukola. Tugende Maria tubaveeko. Tugende munnange Maria. Katugenda okuvaayo eyo. Tugenda okudda erudda. Ha! Owa jankubuulire. Jankubuulire nina ebibyo. Kiki? Tuba. Gwe mukola ki? Gwe mwana gwe. Saagaana omulasita. Nagamba jangu ombulire gwe omulasita gwe jangu. Omulasita. Just mbadde musaba ku munnyo. Mbadde musaba ku munnyo Abat. Gwe Franka. Nze mbadde nze saba munnyo. Omunnyo tetemu. Bansonyiwe maama kangende mugambe mugutumye tonzita. Kyana gwe. Oyambadde n'obusaati bwa champion oli muwanguzi oyagala kuwangula ani? Mwana wani gw'owangula? Kumbe maama Franka wuuno. Eri muyino tunulira. Maama Franka omwana wange okuba waki? Omwana wange okuba waki? Alwanira mwana wa bulenzi banange abazadde. Maama bajja mukuba empi muzine. Maama wa lukali naye mubyolwana. Leze munafu. Nagamba mwana gw'okuzunga kakati omusajja gw'oliko asibye enviiri naawe osibye kadi mwenna ani mukazi. Obutabigula si musango. Bannange bazeeko ewa jjajja. Omukyalo ono kwega muntu mukulu nnyo ku kyalo era abaana abato bambi bamwerabanga jjajja. Kati nga mugamu ne taata adde atusindisa agamba akasente ke. Abanga gamba okeerabidde ekituufu oba toyinaamu oba ekyokubiri oba mulumi nga toyagala mmuwa ate bakujjukiza. Onsanze ensoma Luka atukubiriza osasula amabanja naye ngenza okusoma Matayo nga zibuze kane nga nkangendeko mu Baluumi ne ŋŋamba nti atuweemu wiiki. Abaluumi bagamba atwongereyo wiiki. Tujja mukamba. Omulumi asooka n'akusa mu kitabo ky'enzikiriza. Ayinza n'okubuulira Yesu agamba bw'ati gwe ssente n'ozivaako n'okiraba ng'ekiweebwayo wawaayo kumbe wabbibwa. Yesu agambye bawe oluvannyuma oba oyo omugabye emmeeme egaba egejja nnyo kati afuuke ng'eyangabira. Emmeeme eyo egejje. Kaakati omunange oluvannyuma kaakati ekyalo kino kye tuliko kirabika kirimu ebizibu bingi. Ekyalo kirina ebizibu. Mukyalo tugenda maaso. Bannange tugenda maaso ne firimu eno. Jjukira yesookedde ddala okuva mu bannaffe aba Light Film Production. Tulaba amawano, twagala kumanya amawano gavaawa. Amawano ludda wa we gava. Njagala olabe munnange omukyalo ono ng'akwata akatabo alina by'abala yenna abakyala weetegereze kalyesobola sitampu tuba tuli awo abazzukulu ate muvaawa waawo yadde agamba ebyemiyembe naye naye jjajja nguddemu ekigo naye si kyamaanyi. Kati gye nabatumye omusajja mulabye kale naye jjajja ng'ovudde ku bye watutumye. Kiki? Twali twagala tube nga tulaba ku kitaffe naye tetumulabangako. Ng'abalaga ekifaananyi. Naye jjajja nze ate nga bantu bagaana faanana mutumba ate oyo kitaffe nda tetumufaanana. Kuba ndaba simufaananamu n'akamu naye yanzaala. Omwana bw'abuuza jjajja nti omuntu oyo yanzaala abanga alangira nnyina okutambula. Yoyo ajja balaba. Kati bwennyamivu nnyo okukula otuuka awo nga kitaawo takulabangako. Omulaba kale ekino njagala okumanya nze n'oyo basooka zaala ani. Jjajja ayogere ekituufu nti obwana buno yalonda bulonde. Kati olwasooka nangamba wulira nangamba mbu Kalibala agenda kuntema nze mbatabudde ne mukazi. Muzeeyi jjajja nga abakyusa abakyusiza layini abaziza ku kirala. Katuba tuli awo mama Franka n'abakyala wuwu bano engozi ekiro bizibu. Nzize n'abakyala ku reporting. Munnange n'abakyala nze ku reportinga musango. Omukazi yankubye ejjinja singa saabadde na mutwe mugumu n'adde empedde. Banna ekino ekyalo kiwaayira. Ani asobola okuwona emmawe? Mwana wange Frank. Omukazi atulugunya omwana wange yamukubye yenna ali eri atonnya musaayi. Kati omwana wange bw'afa ekyo olina okimanya. Nkugambye. Ekyo nzize nkubuulire olina okwetegereza ekintu ekyo. Wano mu kkubo ne musanga mu kkubo. N'agamba nti era omukazi oyo singa naamusanga mu kkubo mwe ntambulira kye yakoze omwana wange. Baamukubye n'adduka. Bano abantu baagala okulwana ate ojja otya okwewerera olinga olinga ozze ffe tugonjoole kati ate naye weewera bwewezi. Bwe banaakusiba ng'ogaana abakyala tannyambye nze sirina maanyi gadda mu ndooliito. Oba n'abakyala buveeko. Kuba leadership is all about ndooliito. Confuse. Oh? Naki egenda maaso kaakati munnange n'abakyala ali wano abatuuze yabajjamu adiweya Eyo mujja okudda muzanye ebyensi bizibu bakulondobere n'abakyala ate okola adiweya ne bakwogera atubbye nnyo. Kakati mwali mumutaddeyo akole ki? Mwagala atunde butunda. Kakati aba ali wano ng'ali wamusazeeko. Kati ono nga tamusalako. Yamugamba nti nagoba Ssengoba ewange. Yaŋŋamba Kanyanda ogenda kuntema. Ozze kulaba oba wendi oleeta ejjambiya. Oyagala kuntema simanyi mbu oli oyagala walaluka. Era mu butuufu. Naye n'abakyala gawo ntunula bantunula ng'eddalu. Kubanga gye tumaze nga tukola. Kale atunula ng'anaatera. Leero okimanye tomanyi maanyi genkozesa. Yamugamba embera kyalo kino kumala. Ekyalo kino nkikulembedde emyaka 2. Bigambo byammwe. Ekyo nkimanyi toyingira bya bululu abalulu abantu bafa obululu leka totandika togani nkuyingiridde. Negendereza. Nakyala ayogera nga meje yawummudde amagye. Tugenda mu maaso. Kati oluvannyuma ogenda okudda waliwo ensonga enze munange abayi naye bakuwa akatebe akatebe ka mukeeka tuula awo tuula tuula kati omanye abaana bano kye baakola nga bagenda ewa n'abakyala nze wama n'abakyala omutima gwange gusulawo oyo naye ogugwe nze ngulina naye maama we ayomba nnyo ne maama wange afunye ebikonde munnange abantu abo baava dda ng'empalana ebali bubi kati munnange era ne bassaawo n'okulayira mbu abaana n'abazzukulu okukolagana zero kati ate ono ye yassaawo enkolagana wakati w'omuwala w'oli munnange Franka nze mutuufu njagala tumalewo endooliito era nze siri mwetegefu kuleka Franka. Maama wono na Maama we yagamba mbu simanyi owoono mulogo, simanyi mulinamu obutakwatagana. Kati ebintu biyimiridde mu kuwaayiriza. Mugenda kukola mutya? Mwe abaana muneewasa mutya ng'abazadde tebategeeraganye? Naye nabakyala. Kati n'abakyala. Togedde mbiwuli. Byonna byogedde bituufu mbi. Nze maama wange. Maama. Nkuze. Wano wendi nze neesalirawo. Byonna maama by'anaagenda maaso n'okuleka ndi annemesa. Kiriya kyayogedde ekyo kituufu. Ekyo kye tugenda okukola ffe tugenda kudduka. Lwentu. Katuve ekimmi. Tuzimanyi lwentuka family mwe bayombi. Family mwe otegedde. Ngenda geza. So kabe ebintu ebyo bituyingiddemu. Era ngenda kudda. Ate nga nze ne Keriya tubadde tukolagana ebbanga lyonna lyonna yadde bo babadde nga bayomba. Ate mwe bibakwatako. Omwana ayagala kuddukira nkese. Okola ki? Okusinga ogamba nti ojja kujja. Maama asigale ekimmi ffe tugende nkese. Kale oba si ekyo sooka osi. Oba si ekyo. Mbere eno. Naye munaatuuka mutya kuba amaato ago aga booda tegasobola kubagira bajja balaba. Tujja kugira tulabe kye tukola naye temugendera ku gaponyoka. Agaponyoka galiko engwala. Tugende. Naye nze Frank ngamba tugende emiyede. Bannange abaana bano kati ate baagala kudduka. Abaana baagala kudduka. Firimu egenda mu maaso bayite obufumbo bw'embirigo. Kaakati tuba tukyali awo ogenda okwetegereza. Kiki ate? Ajja yeesimbye. Nzize. N'agamba omwana oyo Maama Frank ave ku mwana, agambe mutabani we ave ku mwana wange. Kati luno olutalo lwe waliwo oba si ekyo? Nze nja genda ndeeta ab'ekika ensazi, baali bamuzaala nsazi. Ajja kuleeta ab'ekika bakole gye ojja wulira olutalo. Nga tujja tukulopera ensonga. Kuba ensonga ezo ze mbadde njagala nkulopere. Lwaki bannyingirira? Omwana wange ow'obuwala tasobola kwagala mulenzi asiba nviiri. Watya nga mu kusiba enviiri ezo bafaanagana kati oyawula ani mukyala? Mugambe. Munnange. Mugambeko. Kati ne n'abakyala abantu babatya. Ono w'aba ayimiridde abanga mmundu. Ayimirira ng'emmundu eri ku kigala. Kati olina w'omuwakanyaako, ayogera nga musirikale, atiika. Tugenda maaso. Kaakati nga tuvuddeko eyo. Kuba bino byakunyingirira, byakunyingirira. Saagala, saagala. Ekyo mba nina okunoonya ngeri. Ajja ayomba. Ayombera mu fast forward. Oli bwe yamulengera n'amwesega. Ya mwana kyekyo. Kati waliwo abajja ne bajja bagwa ku buwala. Ne Kasaawi. Bano muli mutya gye tuli mgyebale. Ne wiiki ziweze nga sikyabala. Ambadde endudo kaakati. Woowe. Akaana kanvuma. Wulira omutima akaana kanvuma. Kati ate kalina abaana abaana bano kalina abaana abaana. Mukama Katonda toli mwenkanya. Naye mazima obwana bunyingirira butya mu Bbanga lya myezi egi. Kugambye ne Kasaawe tebakyalabika wadde. Olaba bano tebakyajja na Kasaawe mwana luli natereka amapeera gange. Kakati. Ono naye olaba emyaka egyo egy'abawala. Bambi gibonaabona nnyo. Kuba banoonya abavubuka embula kalevu, ate embula kalevu kiggwayo mbulako ssente. Mukambwe, mukambwe. Ofaayo singa nkikugamba. Juli, nkwagala. Nga boogera byonna. Gwe. Kati gwe. Oyagala nze Juli. Oyo ngani osobola okunjagala. Baagaye bamala ganjagala batyo. Olabika tontegeera butegeezi. Omuwala ayinza okuzimbirako nga ne sikaati baagisaze ku kitundu kya kateni ey'omu mulyango. Naye n'akutabukira. Saagala tugenda ogenda toyogera gasiya. Kati aba ayagala enkyojjo oteekewo emitwalo ogisuulewo. Kati ono yakoze loosi, yaguze puluneeke n'ateekako pampa simanyi ne jjiini empya tebikoze. Jangu mu siripa. Buli lwogera ng'osuula omutwalo. Ekiri eri? Bali bagenda kwetta. Bagenda kwetta. Wulira obwana buno. Akamu kagamba eri bali balwana bagenda kwetta. Akamu ne kaga tobataasa naye bambi leka wabeewo omwafa. Buli wabaawo afudde tulya ku muceere. Kati Fulanka okimanyi embeera eyinza okumalako emirembe tategerekeka ayambadde ng'ekyomusabo ali awo ali mu jankole essanyu limula naye empi bbiri aba akaaba bamukubye yenna ameze obubakobako wano. Kati ekintu kino engeri gye togenda okunkyawa owulidde ayambadde ekisaati kiraga yeesibye omusipi naye nga byonna kiwaani. Kati omuntu ajjira mu sayizi ey'ekiwaani omanya byonna byagamba kaki kiwaani olaba bw'amatiza anyumye mu nviiri ze zino nnyo yasibye nogola asinga n'omukyalo okuwokuka. Naye Frank. Kali Frank asooka ombuulire. Oyagala kunkyagana ne naye ebintu bino ndaba nga ayagala okunjawula ne maama. Zaako kyonna kye tusobola. Ekintu kino nange tufubye kati ate mpulira oyogera byambaliga. Osaaga. Ekyamazima kyendabye sijja kudduka. Ebbanga lyonna litubadde. Nkugambye nabadde mmaze okufuna akaato ate kano ka mulembe nnyo kaliko n'enkasi. Kwatako. Tugenda bi Bagamba enkasi ewuguka tolina gy'ontwala. Bwe tunaabanga tukwata. Nze nkugambye tukwate ekkubo tudde. Bagenda tuke. Tutudduke. Tubeere nga Banaagenda otunoonya nga tebatulaba. Ebyange naawe biko. Kati nze mbivuddemu. Kola ki kyonna. Kera biki by'oyogera? Nze bye. N'ayogera Oluchina. Asaze kiro nga 10. 15 ojjako 10 osigaza ki? Ekyo mu Luganda kye bayita okubuuka, omuwala yabuuka. Ebaloosi. Baasi kati firimu yakatandika. Lwaki nkyogedde tunuulira. Kaakati nga tujja tuddako musajja mukulu Kanyanda. Ge maka tobuuza luggi lwa galagi gye lwagenda ng'abaana school fees zaali ziganye okuwera. Ebintu ebimu mu nsi mubaamu ebiri essential. Kati Kanyanda ng'ayita muwala we. Kati bannange taata okola ki? Kakati mune Maria ebinga Uganda. Kiki okola ki taata? Amugambye alina kyagala mugawulira. Ebintu bino bangamba byonna taata mbitya. Kale engeri gye kyo kyo kituufu. Engeri gye kiri nti najja ne maama era si gwe obonzaala. Andi kyekyo kigamba tonzira. Kati ekintu kino taata maama bw'anaamanya omwami ono kino ekintu kizibu kyogamba maama wo gw'ono omugamba ayinza okumanya nakuyimbiddemu. Ekyo nze nkugambe I am the security, I am the guard. Confuso. Confuati? Munnange taata wabula n'ebintu by'ensi amawano gali wano firimu yiino. Omusajja omukulu n'alyoka agamba omwana we eggamba eddene erizitwala singa emyaka gy'alina. Naye kuloga abasajja si kirungi kuba Kanyanda baali bamuloga kati amayembe gatwala amagezi n'asigaza amasiru. Kino yagenze. Eyo maama taliiwo, maama namutumye. Wanaddira. Naye wanaatusanga oli musiru. Ekisenge tekuli kufulu. Ye takonkona. Ekintu kyonna opo ekintu kyonna nkikwasaganyiza. Ate omuntu amatiza aba ayogera speed speed okakasa nti toyogera kigambo kyonna okuggyako gamba yes. Omwana n'akwata ku kitaawe ku mukono. Tetugenda wala ebyensiko nabikoowa yita wano. Nabikoowa luli kami yanjokya. Jangu eno mu kisenge kya maama wo. Nze si nze nkuzaala ate mulidde emmere yange nnyingi. Kalibala. Kalibala. Kale ono yajja ayita Kanyanda kiki? Yebale. Kale sebo. Awo sebo. Kale kale. Eseera. Omaze no. Olabika olina olugambo olwokya leero. Omanyi olugambo terukuga. Julie ne Maria batandika. Kati nga mugambo kimanyi Julie ne Maria batandika okwagalana. Abaana abange abakaliba. Kyogamba abaana abasajja batandise okwagala abasajja balina obuvubuka. Yawulira ennaku we yasanga abawala bano nga balina abavubuka be balinabo, kyokka bwana buto. Kati omanyi teri kinuma nga musajja mukulu bwana buto kusalayo kiruma. Ekyamazima ono omwami ow'olugambo asinga ne Kanyanda emyaka. Wandize mangu wandifunye emiguwa. Aa, kati gwe sooka ogende. Baswalize ddala nga bali wano. Balumirize. Nze kale kesooke tumbayite. Wano wange. Nyinza obutakubuulira kumba alumwa. Baana batandike obu. Alibala. Ate kyombe yaki. Yajjayo jambia sagala kumanyira. Ono bamusanze alina kyagendako gasiya buloolo. Musajja yafuulidde dda obusungu, busungu sawa yakubukakanya ate ono mbu aleeta lugambo sire. Ngaddayo ne jambiya ng'ayingira ne jambiya ate amala gye jambiya. Kaakali munaye nga wayitawo akaseera tugenda maaso firimu tulaba amawano luddawa we gava. Wagenda okuyitawo kyana kiwala kino kyafaanana taata waakyo omukulu. Owaaye waaye! Sooka oyimireko na kye okubuuza. Owaaye mbadde nkulengera eri ngamba naye ka bannange yagula engatto ye ate baagimuseera eyo buutusi etambula okw'omusana etambula okw'okuba erima eziika wonna. Njagala kugamba. Ekintu kino mbadde nkugamba lwe baamuvuma byangoye kati yafunamu omuvumba gwawo. Nina amagezi. Kintu kino. Olimu ama Gabi naye emirimu gye mbadde nina bye mbadde njagala okugaana naye nga kambeeko emirimu gino omuntu gwe njiwa kati bwe nkulabe bwe nti naye nga guno omulimu kangukuwe. Omulimu guno era ne ndaba nga gw'ojja ogukola. Ndikubudde nga nina gye. Kati nina gye ŋŋenda. Beerakawo wa mukadde eri walya nnyumba. Baale naye ŋŋendako. Kati bwe mba nze. Kati mba njagala nkulawe naye nkusanga omala ng'amulagirira. Agambye alina emirimu gy'agala omumuwa. Nja kukulaba. Tondwisa. Ng'amusiibula naye afunye gw'ayiikiriza. Mu nsi muno mulimu abakyala babiri ayiikirizibwa n'atayiikirizibwa. Kati oluvannyuma tudda erudda Maria ali ne maama we. Sorry. Naye Maria ennaku zino nga sikyamutegeera. Maria taliiwo. Nze ndaba y'omu ye Maria. Wuuyo Maria maama. Balina abaana babiri. Abaana bano kiteeberezeka ni mukyala ono yajja nabo mu maka muno. Ndowooza omwami mugumba. Maria mbw ali mu nnyumba tavaayo. Maama abadde yeebuuza Maria aliwa. Ono nga gy'ayita Maria. Maria jangu naawe. Anje jangu. Mpulira okataka. Sirina maanyi. Atandise okwesindika alinga mu Vietnam mu ttale. Siyotana maami. Ennaku zino wabaaki? Kikyonsobedde oleberalebera. Nze maami sirina buzibu. Buli ssaawa. Nze ndaba otunula osunkuna. Wenna otunula nga awulire awunyirirwa. Atunula nga awunyirirwa. Katabe. Mwana gwa amaaso nga meeru nnyo. Kabaasi tufudde olwakebera olulimi. Kati lwaki oba abakyala bagula nnyo obuntu buno obw'embuto? Omukazi ku lulimi omulaba kati ojja kumbuulira. Ngenda kikuba ng'eŋŋoma. Kankikube ng'eŋŋoma ojja kumbuulira ani nannyini lubuto. Ani nannyini lubuto? Katukutuge. Nannyini lubuto. Najja n'ataasa emikisa mwe temukuba mwana mutyo omwana mumukuba. Waki mukuba omwana we mutyo omwana mumukuba. Mwena mwena abantu mwena muze kumwa. Lwa taata tufudde. Omwana amanye empiza nnyina zibanga bubaawo. Wabaddewo omuyise. Abadde agenda eri mu bikalooli. Lindako nammwe temukuba muntu nga tannayogera mazima ow'olugambo. Muli wamalinda mubuuze ekibuuzo ekituufu temumukuba. Wamma lulwo. Wamma bulijjo. Leka naawe atubuulire. Mulimu abaagala ebyonoonese. Mulimu abaagala. Laba okuswala. Jangu wano. Naye bawala mmwe